أجمعين. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. ويقول الله تبارك وتعالى: إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم، لا يظلمه إلى آخر الحديث، صدق رسولي. أو كما قال صلى الله عليه وسلم: أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. أبيتي وبدعاء الله نابسانا بمنا الله جل جلاله باسم بسامت فتن ورواله وكد يوكو سالي الصلاة الجمعة تفكسم بتما جفنتي الله تلونز بلونزي اندولا يوكو دوندابو يفانانا نمو يندابو مجرابا الله جل جلاله تلونز تبارك وتعالى وكد يوكو مسينزا وكد يوكو منسا والصلاة الجمعة تموبس الله جل جلاله ولكن يجب ان يكون هناك جميع يكون هناك جميع نعم تابوتي الله يمكوت لا بكوتو زنام منيا منيا نعم يجيامو منيرا منيرا جيما كوبا بتوي تامو غاتيد وكا أتابا لا يستغلون بالدنيا الدنيا بسموا حتى الآن راول لقطيبا يقول أنا ما تجاني أكون كلاو أنا وزيزاك بكانو زيزدين دمغا جوازا أنا بانغو كفير وكاستوم بكمي باتارينا yakafirwa abajuma okusinga okufirwa akakadde natamanya nti kukakadde ako kayola kwandibanga kwekuli emitwalo asatu mu etaano oba abiri mu etaano giyinza omugulira essaala. Bino ebya Allah byakutegeera, byakwerekereza, byakwewaayo. N'ogamba nti eddakiika zino kanziweeyo ŋŋende mwogereko Allah wange, ŋŋende musinze Allah wange, ŋŋende mwebaze olw'obulamu bwakuwadde Allah, ŋŋende mwebaze olw'ebiyungo byankuumidde, ŋŋende mwebaze olw'obulungamu bw'obusiraamu bwe yampa. Ababadde ku rediyo ku makya ku Voice of Africa nga bukya saawa zibadde 10:15 ndooza ngaana mu 5 ŋŋambye abasiraamu ababadde ku rediyo ne mbagamba nti abasiraamu mugume, wallahi ne bwe tunaava mu nsi nga tetukufunyeeyo nguudo ze batuumye mannya gaffe abamu bye tulwanirira, oli alwana agamba nti kanwane gavumenti eno ebe ngiwe omusolo ŋŋende mu bitabo byabwe bwe nva mu nsi babeereyo oluguudo lwe bantuuma. Abantu abasinga bakolerera dduniya, oli alwana aweereze
alabenga ku nguudo eziri mu Kampala kubeerako oluguudo ne batuuma erinnya lye nga ye kyafa abantu they have different desires they have the desires of dunia oli alwanaga nti olwo singa balutuuma erinnya lyange bamase ne bamutajja kuziika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun naye nze ŋŋambye ababadde ku rediyo amantu kole tunaava mu nsi nga tetufunyeeyo enguudo ziriko mannya gaffe ne bwe tunaava mu nsi nga tetufunyeeyo bizimbe nga bw'olaba kino nti kyani Abubakar Akedi ani Muhammad Akedi ani Yusuf Street n'ebirala ne bwe tunaava mu nsi nga tetubirina tugumiikirize tulwane nnyo tulabe nga tuva mu nsi nga tulina passport nga tulina passport egendo tutwala mu maaso ga Allah ng'esoma nti onajjulukuse musiraamu obusiraamu kyekisinga byonna lwana nnyo osabe Allah omugee ti Allah nsaba ompangaze nga ndi musiraamu kyekisinga era omugee nti ayi Allah nsaba onsijulule nga ndi musiraamu era nyingisa eddala nga ndi mukkiriza kyekisinga byonna kyovala nabiina Muhammadi sallallahu alaihi wasallama tumusaalire ebbanga lyonna era alina okusabirwa lwa nsonga byonna byenjogera kwali kulafuubana kwa nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama n'atuyigiriza ebigambo nabbi teyali mugagga obugagga bwa nabbi yali irimu na kusomesa obugagga bwa nabbi bwali busiraamu lwana kuwangaala ng'oli musiraamu bwe kyoba olwanako kyokka era olwaleero buwuse omutima gwo naye byenkola ddala ndi musiraamu ddala byenkola biraga obusiraamu ddala empisa zenneeyisa zempisa ez'omu busiraamu ddala ebigambo byenjogera byebigambo omusiraamu byalina okwogera ddala obusuubuzi bwange ddala busiraamu ddala famire emmere gyendiisa abantu bange ddala mmere nsiraamu lwana kuba musiraamu lwana kuba musiraamu kubanga ne bw'onaalwana batuumeyo oluguudo erinnya lyo veyandi veeryo bijja kuba bikomyawo kati mwambuke Kampala waggulu eri Kampala owa waggulu oyo abeeramu offices n'abalala batera kuyitayo mugundi balina erinnya lye batera okuyitayo waggulu eyo eyo nga ku paalamenti eyo enguudo zonna eziriyo amannya gaazo ge baazituuma baafadda n'ensi yabeerabira dda waliwo oluguudo luli eyo waggulu eyo balina erinnya lye baalituuma lwa mukulembeze ennaku ezo baaleeta kabuli y'omukulembeze ng'ejjudde omuddo teri alima baamwerabira dda ne babekamu mmwe olwaleero abagamba nti ova hoima kankyameko enkoowo ngende ntolere ku basiraamu salaamu bamekamu mmwe olwaleero abeerawo n'agamba nti ayi Allah saasira seekabulu kalimu sentamu lwa busiraamu ayi Allah saasira seekasani kirya lwa busiraamu ayi Allah saasira seekanuumu saatabatte lwa busiraamu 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 era olwaleero njagala tusome busiraamu bwokka ebivunaano by'omusiraamu oli musiraamu munne nze nva emimbali ŋŋende ezire gyenvudde wakaala sallallahu alaihi wasallam baddu ba Allah mwenna abakuŋŋaanye wano olwaleero ebigambo mu bino njagala mbibategeeze nga bya nsonga era mbitwale yagamba nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ku nsonga y'obusiraamu tugenda kutunulya ebintu bitaano Allah bw'anaabakkirisa ebiraga obukulu bw'oluganda lw'obusiraamu kiki ky'olina okukolera musiraamu munno abasiraamu mujja mu mizikiti ne musaala ne mumala ne mugenda naye nga tobuusizza na ku musiraamu munno tomutegedde na linnya lye totegedde na gy'akolera mwewulira olw'ebyo Allah by'abawadde mu nsi tolina budde you don't have time hukuku kasira olina ebikutwala bingi tolina budde omuntu atuuka n'okuba talina budde mubuusa ku musiraamu munne
nobera ne muri rwanawo nga musiramu nomala omwezi mulamba tomanyi bifawuwe naye nga mwenna abali ku nju muli basiramu oba ali mumakago oba ali mumakago oba mupangisa mizigo naye nga musiramu munno mubatuuka n'okkubikira neibawo essimu nevanga eva ku kyalo nejja neva ku kyalo ntyowaayo beeka oliwa musitafa afudde ti musitafa ti neibawo ti musitafa ti yalwala bijja a amaze emyezi mukaga ku ndiri wallahi nga tulinyanga nayo basiraamu kiki kiki basiraamu nabiyuna muhammad sallallahu alaihi wasallama agambye almusilimu ahu lmusilimu buli musiraamu muganda wa musiraamu munne ate nga tetunnagenda na kwaduufi nabbi sallallahu alaihi wasallama owekitiibwa allah jalla jalaalu yagamba nti innama almuminuuna ikhwa mazima bakkiriza mmwe muli baluganda fasilihu baina ahwaikum mulongoose wakati w'oluganda lwammwe faayo buli ase mu jjuma yalwaleero olabe ng'olongoosa eri musiraamu munnaku lyokumpi ng'otandikira ddala ku bantu bafamireyo odde ku booluganda lwo oli ogende ku mikwano ne ku basiraamu abalala naye ekyewuunyisa ate ffe tukola kyennyume omusiraamu alongoosa eri basiraamu banne n'alongoosa eri mikwano gye n'asembayo baluganda na famire nabiyuna muhammadi sallallahu alaihi wasallama agambye almusilimu ahu lmusilimu buli musiraamu muganda wa musiraamu munne ekisooka la yadilimuhu tamulyazaamaanya tamulyazaamaanya nabbi yayogedde buli musiraamu muganda wa musiraamu munne la yadilimuhu tekyandigwanidde musiraamu kulyazaamaanya musiraamu munne naye bameka mufe olwaleero abatakyabuuziganya ne basiraamu bannaffe bameka nga tetukyabuuziganya nga ne bwojja mu jjuma ne bwabanga akutudde weeri ne weesanga nga yakuliraanye owuliranga n'ejjuma oyagala ogifeemu naye nga busiraamu muno lwaki bulyazaamaanya abasiraamu tukomya bulyazaamaanya eri busiraamu bannaffe wallahi n'olyazaamaanya muno newangaala mu nsi ngaokimanya wamulyazaamaanya nawangaala nga ali mumaziga nawangaala nga yejjusa lwaki yakusemberera nawangaala nga yejjusa olunaku lwe yakuwola sente ze n'atamanya nti mugenda kuvaamu mpalana musiraamu muganda wa musiraamu munne layabirimuhu tamulyazaamaanya yadde akantu konna bannange buli ali wano ng'omanyi nti olina ebbanja lya musiraamu munno lye walya ng'olina obusobozi obulisasula ddayo lisasule otherwise bwonaafa nga tolisasudde togenda kuteeka kigere mu jjana okugjako ng'omaze obusasula muddeyo musasula amabanja g'abannamu oluganda lw'obusiraamu lukutuseewo lwa bulyazaamaanya olina agamba kantite kantireke kanti esonyiwe umma neyegabanyagabanya umma nejjamu obubondobondo olina agamba nti awonze sisaalirawo oyo nze simubuusa oyo namwesonyiwa naye nga lwabulyazaamaanya adhulumu abasiraamu obulyazaamaanya ku bwabannammwe olwokuba muyina emundu olwokuba muyina balooya olwokuba muyina abanene waggulu n'okitwala musajja wattu mwavu anaakola ki looya we talina looya talina sente talina banene n'ofiisi bwato balina olina abalina empungu abazisuza yanaabijjawa n'ogenda n'owoza akantu kakatono kalina n'okalya n'okatwala mu mbeera ya bulyazaamaanya omusiraamu teyeyisaba eri musiraamu munne obulyazaamaanya buli mu umma olwaleero abantu bakyabuusiganya entalo ziri mu umma lwa bulyazaamaanya ebyapa ebibuze amayumba g'abantu agatwaliddwa abantu abasibiddwa obwemage olina awaayiriza munne ekigambo ne bamunona ne bamutwala eruzira ne bamusiba myaka mukaaga famiye nesigala ng'ebonaabona lwaggwe ekigambo kyo kyewamuteekako ekyobulimba akubanja
bitwale nge bange tono ne masoba amna zitonyo ogenda kuteka yetikele kisoka mjana obengo stule choku mbi agameti ayu amna okumona abona kwande kwa kweyo mbanja ojakoma wo misari ofeko uwo edegari ayu mbile jana ogorogondo mbile mbile azamani banange falata filmu afisaku mlekela wo kweyo azamani ومسلم تاجا سامان ومسلم مني نبي أصدام أتوكلي ولا يسلم هو تلك حدوث ويهد انتبتا نبي صلى الله عليه وسلم يقول ومسلم يالي نقول مسلم مني ولا يتعي نقول مسلم مني أتفن يتقول ويتسوك أتقام لا يفرم هو tamulia samanya olaba yagana kulia samanya tali musilamu nabi muhammad sasalama yagamba anti omusilamu yenna alijja yaumal kiyama nga walia samanya omuntu atali musilamu mutaamidan ngogenderedde nabi agenda kutuuka dde kulidda lyomuntu atali musilamu amuwolereze hata okutuusa nga gweomukkiriza omaze okusasula ebbanja lyatali musilamu chabaitobu ya samani muka imenu ya wasent kumutuwa talimu sila wale kumama nito sasura wadaba nawa wale wa yusufu haa wale simu angu kamelewa paulo wale kumama paula kwa wala kutizimbe wabanyiwa atisa paula manyara silamu tatuli ya zamanya haba silamu kufada tatuwa wala angu ya zamani wale naba antuwa wala talimu silamu ebintu ya wabi telesa angara silamu na yangu wa yamu mbisilamu guotele seti cho buliweko na inna lillahi wa inna ilahi raji'un inna lillahi wa inna ilahi raji'un mungu ya geze amba ya geze ya amba ebanga ryo nera agere la kwecho chwa kutele seza temucha ribe sigwa temucha akuma riyama riyama namwe muba riyaza amanya walina gana gancho wangu omukaze kaya nobye enakuzi nusula angela atikubuli na kama nyigwe mkwane gwe nagendo kujokola na kisanga kuduka haba yakatuka towe iyo kozote bintu yena uli dente atabiliwa anti bangambo mukazi ya genzi na nono mutobati okunyu nyo mutoko anyo muislam ndako yunya libali fuse banja mwasiza banamwe temucha kuma byama baba banja mwina mabanja gobu ya zamanya mumbela nyingi nyo mwini ya zamanya sara chalaba mwe ziri mwe mwini ya zamanya wama njibwa senti abana mwini ya zamanya zaba chala wuli aba chala abana babanji mgeze mbazala mbuzazi mbazala mbuzazi wali mfuna nganyina wazala mbuzala ngosure yo baku mwini sibo wela abana toyakala obogora oyomba owemula ovuma nejukira kasera nomamuyita nomutwala kafe javazi nemutuula nemunyumya nakkiriza abere nawe nga amanyi oli musilamu kumba ogenda kumwendako bwenzi nomala nosula eringa asudde akaveera kasasiro ka kesisi baba banja hata okutuusa muza mutuuka n'okuzaala mubakazi abakasiru oli nosanga ekibazo omanyi waliwo abasajja munsinga ye omuhabati gumala gamulinnya gumusuula neddalu n'abantu aliko amadini n'ogenda n'agwira ekikazikazi abyawo kinnamagwatala okukakana nga akizaddemu omwana waliwo ekikazi ekyajja sijja kiyita kikazi omukazi yajja kubuka edde abyawo tayogera bulungi naye ng'ayatulaga musajja yakwana ng'alina enkofiira nekanzu n'azaalamu omwana n'andekaawe mukazi ngetayogera bulungi buli azaamanyi abalamu beze kuwasa bakazi oli n'owasa asooka n'owasa owokubiri n'owasa owokusatu n'owokuna balyeyo basula njala tebalina kyakulya muganyo basusulira amayumba ate temukwata masimu ate mwabambala mubeere nawo mubalabirire buli azaamanya akhire n'abeere etya buli azaamanyi obuli azaamanyi obuli mu nsi nemutamanya nti ate oluusi muvaamu ebizibu gwe kasita ogaana okulabirira famire muvaamu ebizibu zedduwa embyezi baliko
nemfuna bisibu rwandia zamanya holiti katuburi ya chama do mwana machitegede eno incident ya good day weekend holi omusajja wana le bonlamba minister nafira nafa mbitobye ebyo kusanyesenye minister mulamba nafa mbitobye katagereke kalwati uriya zamanya kumanga nasabye maulire ndagagamba oli ya mugambe nyamba ompo musala gwange omukasa ali lubuto nyende na mujanjabe naye olwokuba temwagala kusasula temwagala kusasula mulya bulungi musula mukafe javazi musula muserena ngamba mwabasira musula muserena kafe javazi wetegeze pe naye ng'abantu bammwe bali bubi mtu yekyawa seko jja kwewala miliyoni bbiri ku musiramu akubangiza omwezi ogwokubiri ogwokusatu ajja kwekyawa akole kinene ajja kuswaza ekitiibwa kifa bajja kusalako ku dduuka bagaye nti yi sonko omusajja omugagga emiliyoni bbiri zimulema zitya naye ng'amawulire gamaze okukwata ayinza omutagenda ku kiri ekinene n'akola eki n'oswalu n'oggwawo buli azaamaanyi ali basiramu bannabe kati omusajja yeekyawa n'agaba nti ono kamuggyawo n'asalawo n'akuggyawo ate naye ne yeggyawo kati omuntu atuuka ku mbeera eyo ani atayagala bulamu oli aga nti kamuggyawo afazaalimbule naye n'agenda okulaba nga kamuggyawo nange neggyawo buli azaamaanyi kati ennaku zino tandise okulaba ennaku zino buli alina omukozi amubiibiitaawo kakati walidde ekyeggula ekyemisana bakuwadde engoye ezo zirayika zikaddiye bakuweeba engoye empya temunnaba mujja kubalabirira temunnaba mujja basasula kati lwemuzuukuka olidi lwemuzuukuka olwaleero waliwo omusajja yabbye n'akasimu ewaka alamaidi how are you How do you feel like when I went around? Is the situation good? Mukisenga Joshua wali wata. Tulete mukaga ku mukago. Bado sorry. Tulete bajja kuba salo bwambe. Bajja kuba tere binene mu mmere. Bwe mutaba sasule. Gende buwalabu. Omwana akole emyezi munana. Aba abaana Allah sasira abaana bagende bwa. Aba abaana bali mu byabamu. Sivumirira abantu alabantu bwe nedda. Ogwo mulimu gw'abantu bagukola era waliwo n'abasiraamu omu abagukola mumwe naye abagukola mugulongoose omuntu bwakuwa omwana we mulondoole fe tutwala abantu makka naye omuntu bwakuwa nnyina oba kitaawe sekase kimwani kwata maama wuuyo mutwale emaka omukozesa hijja oba mura oteeka obeere ne maama oyo okuva mu ddalasa kweyapooti ali nyonyonyi afulume agwa dubaayi tabulira mu transit oli naye mwarafu oli naye omuno oli naye muzidalifu oli naye tawafuli hajja oli naye tawafuli widaai okuva mu woteri paka ngaomumuddize entere mulwaki mubasuulayo busuuzi abaana abamu ne beekyawa ne bazza emirambo la yagirimuhu omusiraamu tali azaamanya musiraamu munne ekiddako byebyo kati abantu bonna buli alina omukozi buli alina omukozi era tulinayo twabadde ku akiika emmoloka zazze zabadde nyingi nnyo ne baseeka twabaddewo bayitirivu nnyo owulidde twabaddewo seeka mafu bayimamu kyeine baseeka salimbedda twabadde nabo naye omulangirizi naga nti bannange akaseera kakulereyo mukkirize abatukuuma bagenda okusooka okulya era abasirikale twabalengedde nga bali bataki oye bulijjo mwemutusooka okulyaffe tubasoose lwaki tutya emundu ajja kukuba akuggyewo bwogenza okulya eri ate yasigadde yeyaluya ate ngojja omucunga bajja kubalasa mulongoose temulyazaamanya bantu ensonga eyokubiri la yusirimuhu omusiraamu eri muganda musiraamu munne la yusirimuhu tamuvaamu omusiraamu tava mumusiraamu munne ibunu lkayimu ljawzi bwe yali annyonnyola ekigambo ekyo nti la yusirimuhu yakiteekulula emirundi esatu n'agamba ekisooka la yusirimuhu kitegeeza nti tamukolako bulumbaganyi ku mubiri gwe takola bulumbaganyi ku mmaali bwe ku mmaali ye ate tamuweebuula oba okumuswaza si bwe tuliko olwalera omusiraamu tava mumusiraamu munne naye bannammwe ne mubavaamu lwa busentesente ani agenda okuz esente zigenda gasaani
minister ya gensa na so azina esa wonyo mganto musala mwa kutadeko kwa account tachaweza kuvaya mukaburi ya jaguri bia skidu abacho abalala murekerawe kuwanga yo banamwe murekerawe kuvanga mu banamwe bwati seka etitimatime etitimatime yo bera na mutima mungu ya islamu no mugacho waya wali wetinya togenda nego munno nakubali vast waya chirichita leta chirichita aleta nzenge leta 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 paka mchinya umanyina mwa mfuga mbio hata ina milioni 2 siku jayo mutima cho la isini muhu muslimu toina kuva muslimu munno oni toina kwata kumubiri gwe ekyo kutuse ketabu gwe mutulira sonyo kujjo kwata akatayimbwa okakuma omwana wa munno eyazali bwa bantu afe ave mu musaigo twale boda esanya gende tibere ko fenda transport atutwale wa Allah tutambula na ye minister yageze kuvela ka nga transport ya mtwale wa Allah mulina juzi wala benchara kweli tv yao ene kuwe babia fude mbe tv mazi gamu tuwala butuwazi soko mazi gamu tuwala butuwazi mazi mukoka ya vayo kwa agenda mbibye agenda ilo ya agenda mukoka naja na mtuwala misinde bamu jiyama basagizeyo nasana banaga tukeleze mitima jafe mutamani transport ya kutuwala mukaburi tambula na ye tutambula na ye umusilamu tapa musilamu ne umusilamu takwa takumubiri kwa muslimu ne takwa takumali ye oba mulamu oba afide naye mali ya bafide muri ko muri ya oli nakurekele kila muno chikukulira baganda ba mabafide bachala ba babo na abona mu familia zawe lwati tebaina bwogerero nedda mulamu Mustafa munange ya tulemerera tunatseka mulamu Mustafa nze naba kazi banja abajjo kusaba kaunga no rute babala ba yafa bagaga na yabe bikama zamani zawe yonna muri amuliro temuyina jana la isilimu ho omusilamu takwa takumali ya omusilamu ne oyi oyungi de muduka osanze wo milioni yo musajja ojo yati omaga amagota wala bakomu muntu omaga amaga kumbe kamera kulengera bende kujamba kamera kuleta ngotola osipye sinti sinze yabbe bwa byati sinze yabbe ngabaleta kamera ngo swaruka kuva musilamu munno olujiri osanze nga lugule lwaki olugala ye lwaki gwe olujiri osanze nga lugale lwaki olugula gwe manya kyagazawo omusilamu tava musilamu munne tamuwebula tamumala mukitiibwa kati mutunulira bigenda maaso mufe bamaseko lwale fenna tusomye baseka alhamdulillah nakati waliatuse kati kweyambula abamanyi kweyambula ono akasuka mizaire AK-47 ono nakasuka balistiki mizaire ono wino soko ya mmanyi yabyogera kupawa ono nakasuka yomurasa wali nakasuka eyazeresiki kweyambula tewasoma gwe oli kino gwe oli mukafiri gwe tali musilamu gwe tali banange twebikkirireko kiki nnyo kiki kati bano bwe tusaaza naabuusa kati nkoleki nkoleki se kimwanyi twendagereza ku mafu yamafu mbere nayo se kimwanyi awandira mafu mafu awandira se kimwanyi kati tukoleki tukoleki omusilamu tabikkula musilamu munne muyite mugende nti Mustafa waliwo kye nawulidde naye tekyawonye mbadde nsabotereze mututambule mujja kutambula bulungi naye abaganda bagamba ezenkanankana n'ebisiki tezaaka aba bayizi nze nnengera umugwawo umme esebengerera wa antum tadhahakun abamu museka busesi ha kyamukoze ha baba kyeyamukoze yamwambudde yamwambudde linda libagenda okwambula ate mauti gwe yegenda okwambula ngoyingira kabuli omusilamu tava musilamu munne taweebula kitiibwa ki banne bwemba musowaganye sina mbaseeka bokka n'abalala yonna bwemba musowaganye yita munno mujja kweswaza abantu balina bannazaala bammwe mulina bannazaala bammwe bali ku social media
But you never know, I never know. And then I ended up dabbing the wrong thing, and I don't want to do it. Now, the money you see, that is being abused on social media. Money you see. Me never Nazara, me never Cesara, me never family, the Nazar, the Nava Sam family, Zito, Zatiti, what? Does that one back with it? Nene mweswaza swaza, ni mweswa mka, mwena, na biyagani ya ito msiramu. Tari ya zama na msiramu mne. O msiramu, la yusilimu huu, tamufamu, tamufamu, tamuvikula, tamuanduza, tamubaga. Waliwa ya genti, nja kuba danga siku teko. Walina mganti, gulato yikuwa tako, nja kuba danga siku sanyalaza. Cold War politics. Fabasoma ywa pina history ku Erevo. That is called the politics. Teria umuza. Neche tagwenu asimke. Abikinge kumune. Nomele wa jokusimka. Akulu matasuna honu. Astaghfirullah. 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 Alhamdulillah. Badwa Allah. Ibitambu yu anfuye mkwa katono. Neka tugenze ekoko watu wifunza funza. Tutunulie nsonge tano. Nsonge yoksat. Yagamba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa man kana fi hajati akhihi. Singo muslimu abera wo. Kulwa muslimu munne. Nabera muchi. Nabera muchi etago che. Afiridwa muchala. Nawe ni wefula ntigwa mufiridwa. Omwana bamukobye school fees. Na wefula nti bagobye uwo bamugobye kuduka bijja na walina tusobola kera ntanga tolina saka todula alina tobogola alina todula alina tokubana no mazimu kubo wabera kongo tambuse bigere wabera kongo tambulira musakatu olusi ngatazifana gana ndemu mifu endala ya endala ya buru wabera kakasera ndanawe tolina Mbobango ufunye, wekakanye, Allah jakuwe ngele mila. Nebu onesi tula, na wewanika waguru, zemfuga kanamba, UAS, UBM, UBM, nejani na jitumiza, wabakuma amazi, badja kule kateba ina maani ga kuyumiza, badja kunye nye mitwe, badja kuna kuwala, oja kubali azamanya, Allah jakuwe kakane. Wamanukana fi hajati akhihi. Singo msilamu abela muhaja ya mune. Mubweta afuwa mune. Na abu mara. Na abela anga abu maze. Kana Allah ufi hajatihi. Na ye Allah mumarilebili. Mumarebio tabuli ya masilamu. Ya musubura. Umutu wa banga ya gala musubu kumiru wa mazi. Ogoba waji. Ya gantu wa amma saa ila falatan ha. Umutu wa zeku sabo musubu kumiru. Numuru se. Bobango unarumu wa anga mazi. Omulalu wa ze ya aringa mularu na ye ayagala musu lukuni anda alizo kuwanga mlete temu chikezo kute stinga bajato mkwela omutu wabanga ze alizo kuwamulamu na ye katayamba debu runji nda kwa boyamba de bambi alizo kuwanga sente zigule ngoye mungi nda izo tazirina bwabanga wa sabakilo ya kolunge imu mutuze wa runji atu ulewa shekhe bwana amara okuvao Ngageze, bagja kwera wo, wadde wonga bwa badde. Lwacho mutuza mwala. Lwacho basaba amazi, ojayo gukopa guli ogwaga wansi, oguli munene na bubi, no muyiro ngogo ngomo, omuwatu nudde na muli. Wenna wesi tala. Ande kuchu so kufuro yo tutware dakika. Utumuye mukadde wa fesimu bubi, hona leba Hussein chango. Allah mujaje ba muwenye. Amsasire, yali ayogera. Na yo rwale leba mutumuye mbera jayogera mu. Gotofuna mwecho kuiga. Naba la labanyi, ama batisi za mbera. Na yomu utuwa janga ya galo kumare cheta agoche. Chimare, bobango sobobo. Musuru kuni nuevo gola nuevo ma. Agende mugari na yoyo, mugari na yoyo. Gogari na yoyo. Hayizo kufuke ncha na kugari na yoyo. Mumare biyotaburi ya rasirani, ya musobola. Musuru kuni kumi bini zimu wagende. Muburunji. Batiba angatinene wagemu, ngosobolo timara, milioni, jimare. Atebo ojimala, toyogera. Wati mwanyumi yako. Abantu wabu wabu soni wadaru wakubo gira konga mbawoze. Gwajwa mzini uwa. Abantu wabu jango kunye ulako sete bahala gawa.
babu kanwa kubogera ko gwe no maleke tabo cyo bisilamu ijabu siteye nanyo nemanya nemanya wati mubaswaza maleke tabo cyo dawari amana wajja kumanya ibiyo agambe songe na wa man faraja muslim omuntu yenna ataso muslim kurbatin ngari mukanyigo min kurbi dunya mubunyiko bwe dunya faraja allah anhu kurbatun min kurbati yawm al qiyamah omuntu singa muslim singa maleke oyingira mukanyigo kamunno no mutasa bamutwala bamutadde ku mpingu mutwalaga abiri na yango zirina abalala bali luzira baba siba waliroya osobola kuingira wosa feyo omuntu ayingira mukanyiga abantu bayina obunyigo muddi obunyigo bwa mabanja baba goba miziko abakyali ekati bakyaliyo abana tebakyasoma embeera mbi nekasita oyingira mukanyigo kwomusiraamu oyo allah tabaraka wataala faraja allahu anhu ne allah naye ngaayingira mukunyiga ate agenda kusinga kubiyingira mulamal kiyama kubanga tugenda kuba n'amabanja mangi mukwogera muneeyisa mubikolwa n'ebirala ekisembayo waman satara musirima wembadde neetaaga malize waman satara musirima singa omusiraamu abikkirira musiraamu munne satarahu llahu yauma alkiyama ne allah naye agenda kubikkirira olunaku lwenkomerero tuddemu twebikkirire abasiraamu be uganda tuddemu ensa twebikkirire bolengera ensonga munno muzze mukyama mubikkirire kyobola nti nabbi yayingira sahaba oli eyasanga munne ngaayenze najja n'ayogera eri nabbi nti gundi yayenze nabbi n'amugamba nti ekyandibadde kisinga obulungi singa omubikkiridde khairu laka kyandibadde kirungi okusinga oliti munno bwagwa mu riba agudde mu zambi mubikkirire fena tewali ajjudde abawalimu oli bwavayo n'asoma hadithi enfu ng'ayina we yakyamye muyite omubikkirire tomuswaza eri bantu be ayina abamukkirizaamu emabega nti seeka oyo bwayimirira nja kusaala naeba onaamuswaza ku social media ofunemu ti man satara musirima omuntu abikkirira musiraamu munne satarahu llahu yauma alkiyama naawe allah agenda kukubikkirira olunaku lw'enkomerero tugenda kujja nga tulina amabanja tugenda kujja nga abantu batubanja abafu batubanja ab'enganda batubanja abakyala batubanja tulina amabanja g'abakyala mmwe temugamanyi tuwasanewasane tuteekaawo batubanja abala tebatufuna mu mbeera z'omukwano ojja okweyo mwezi mulamba bajja waseeka amaze mwezi mulamba nkuba mugongo banja ogenda dijjawoeri ogenda kuliddawa kyokka nti temukaba munyuka munyukira mubamalaaya abamumwe n'ogenda newemala eggoga n'otuuya n'entuuyo nga zonna za haramu ogenda okudda ekowoza nkoye mumpe kyali nebakenkoye ne sente bakyali ekampala wamaze dde okukkuta mu haramu omukyalo owa halaali akubanja mwaka mulamba akubanja myaka ebiri akubanja abalala babanja mahale mahale mwagabala ne mugewalako naguno gwakabala banja togenda kuyingira jjana paka nga omaze okukama n'ebyonanga bwe ndyogedde allah jalla jalaaluhu nabbi sasalamu agambye kasita obikkirira omukkiriza muno musiraamu muno n'omubikkirira n'otamuswaza n'otamuweebuula n'otamumalaamu kitiibwa n'otamwambula n'asigaza ekitiibwa kye allah naawe agenda kukubikkirira gwolowooza lwaki omuntu bw'afa tumubikkako mugende e makka olunabadde naye mugundi mumura ya ramadaani sonko twabadde tusalira maiti 1512 naye ng'abantu olufa kasabala okusalira emadina ne makka maiti bazireeta bazibiseeko lwaki lwaki tuba tuzibikkako abakyadda bona mubikkula nakugamba lwaki ombikkudde katonda yawa ekitiibwa omwana adaani hayyanira mayita mubufu ne mubulamu kyovaa ntiwala ekyomufu ng'afudde bagamba musitukeeko jereza yiiyo ne musituka naye nga gwe musitukira yafudde dda tumuwa kitiibwa walakad karamna bani adama allah aga nti mwana adamu gwe nakutonda ng'oli wa kitiibwa mu nsi nenkusukkulumya ku bitonda ebirala ente bw'eba ezaala ezaalira mu pabuliki ng'omuntu alaba naye gwe ozaalira mu pabuliki katonda n'akuteerawo ennyumba
nakujjana mu ddiiro nakuteekana mu kisenge nakuteekamu n'ekitanda nateekamu n'essuuka ne bulangiti weebikke bulungi ofune akabugumuzaayo oli mwala ebikka gyobeera wali wagenda ebbagoba wamuwebikka biki teekako bulangi teekako essuuka teekako babogwambe bubogozi teekako nebeddove anti ye katonda n'akuwa ekitiibwa kati gwe lwaki okyemalako omuntu abikkirira omusiraamu n'amubikkirira naawe allah agenda kubikkirira ya malkiyama tubadde ku bivunaano by'omusiraamu omusiraamu nebiri ebi mubitwale ng'ensonga inna allaha malaikatahu yusalluuna ala nnabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wasallimu taslima allahumma salli wasallim ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim wabarik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim innaka hamidun majid اللهم أرضاك لفائد أسدين إن أبوك وأمر وفان وعلي ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم إنك عفو تحب العفو فاغفرنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاغفرنا اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا من الخيرات فيما أعطيت إنك على كل شيء قدير رب في الأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم الأموات برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا اجعلنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية سواء كريزي الصلاة يا ربي جيتو زوك سارو واريرو اجي تيكو كميزاني زفو سواء الله تبكي ببانغا بميري يسو بيزي تكولا نفاتو وكو بيكي يبان نفيو سواء الله تنجل بركة مبوانغا زفو اتقولي لوي بيكوتي اتسوني ويسو بيفو اتمالي لوي تاغو يفو اتسوني داما بانجا بتوينا asoezna okusasula amawanga getulina mumaasoge saba nga atuwa okulongoosa wakati w'abasiraamu basiraamu bannaffe wakati w'abaganda baffe wakati wa famire zaffe eri bakyala baffe n'abaami baffe saba nga ateeka ebbaraka n'emikisa mulimu gyammwe omuva sadakati ne zaka nemuwayo mu kkubo lya allah saba nga jjanja babadde bonna abali wano abalina amabanja allah gebasasulire abalina ebizibu allah abeere ng'abijjawo ayanukule eduwa zaffe akkirize omwezi gwaffe ogwa ramadaani gwe twasiibye engera zaffe zonna ze twakoze ate era atuzeyo n'abatalinagenda abatwale saba allah ffenna atumalire ebyetaago ya rabbi abazze okusala n'abatasobodde n'abasigadde ewaka birahmatika ya arhamar rahim rabbana atina fi dduniya hasana wa fi l akhirati hasana obadde olina ekirooto oba enteekateeka ey'okukola hijja mu mwaka guno gwa 2023 ebbanga lyo lisigadde ettono ddala Multazam Travels nateera tetukulekeredde tukukoledde enteekateeka omuli economy package ku ddoola 1,500 zokka oba standard package ku ddoola 6,500 zokka okwo nno nga kuliko okufunira visa tiketi z'ennyonyi entambula y'okuttaka olusaako okulambuza ebifo eby'enkizo mu makka ne madiina ng'okulembeddwa abasheehi abakugu omuli sheehi Shafik Mafu ne sheehi Mahmud Sekimwanyi tolonzalonza tutuukiride bunnambiro oluyanukula omulanga gwa nabbi Ibrahim ng'okuba ku ssimu eno oba ku WhatsApp noti 7 noti 9 7 41 86 tukyalireko ku ofiisi zaffe ku AAA Complex ku mwaliiro ogusooka ku Bukoto Kisasi Road Multazam Travels Travel with confidence obadde olina ekiro